Butisa obwanga bwengo butisa aibene gwengo gwe musota Yogayoga isalongo kweze miaka 29 ngola mulo Buganda gunda gunda inyini mumuta tya muzza ngoma wenda wende late buka tebuka yo muterega Ssabasajja Amatikila go ago mulungi mulo chaitirite muli mwaka biba bilala tumera tugeze mu maso erika teriwete watutumo danyanyo ufumu mwako kuwete katunda kome mwenyango yekwe atukunganya yekwe atukumbira yekwe majisetuke Otumbo debe soma kwenye gomu na mutata Umulembe kukwanja ulo Olwalero juweze miaka 29 beddu kasoke denga Ssabasajja Kabaka empologoma ya Buganda Ssegwanga Kimera Frederick Ronald muenda mutebya owokubiri alinnya ku nnamulondo y'abajjajjaabo okutandika okulamula Obuganda ng'ennaku z'omwezi zaali 3 ogw'omusanvu 1993 Akasozi naggala bibuddoka awuuma olwa nasisi w'omuntu yave ebule n'ebweya okwerabira Kongo Obuganda bufuna muzaawula semandaga menye mbazzi n'okuyunga. Obuganda bwali bumaze emyaka 26 nga buli mu kibululu olwaka wenke ne Apollo Milton Obore Opeto okutabaala Obuganda nga kyaviirako Ssekabaka Muteesa ow'okubiri okuwanganguka oluvannyuma n'akisa omukono nga ali mu buwanganguse e Bungereza. Obote mu ngeri y'emu oluvannyuma lw'okutabaala Obuganda yawera n'obukulembeze obw'ennono. Eyali Katikkiro mu biseera eby'amatikkirwa g'omutanda ye mugenzo w'ekitiibwa Ssebakyalyawo Joash Mayanja Nkanji era nga Katikkiro omuwummuze kaakano w'ekitiibwa Yozefu Mulwanya muli Ssemwogerere ye yali nnyini ntebe w'olukiiko olwateekateeka amatikkira g'empalabwa. Okuva mu 1993 kyasalibwawo nti amatikkira ga nnyinimu gajjukira engwa era nnyini nsi Buganda yasiima amatikkira ag'omwaka guno nga kuzibwe ku mulamwa ogugamba nti tulwanyise Mukenenya mu bizinga ng'abasajja ffe basaale. Ku matikkira ag'omwaka oguwedde agakwatirwa Enkoni Masaka mu Buddu Kalema Kansinjo yajjukiza gavumenti ya Uganda okuddiza Buganda ebyaffe. Mu 1993 twaita mu mitendera egiwerako omwali okwenyigira obutereevu mu kujjawo obwannakyemalira n'okukkaanya ku bukulu bw'obukulembeze obw'ennono mu nkulaakulana ebintu Buganda ebyagiggibwako omuli enfuga eya federo ettaka ebizimbe omuli bulangi n'embiriza abasekabaka baffe abaagenda bino n'ebirala bye tuyita ebyaffe ate nga kituufu ddala bye byaffe tewali kkubo ddala lyonna lye tukutte okuggyako okuteesa n'okujjukiza abakulembeze baffe ku nsonga ze twakkaanyaako n'endala ezikwata ku ddembe ly'obuntu obukulembeze obw'amazima n'enkulaakulana ya Buganda ne Uganda kutwalira awamu twebaza abantu bonna abatukwatiddeko era tubakubiriza obutakoowa okutuusa nga tutuusa ku mazima n'obwenkanya mu Uganda eyawo tuvumirira nnyo bannaffe abo abateekawo embeera mu bugenderevu okutuggya ku mulamwa ogw'okujjukiza abakulembeze b'eggwanga ku nsonga y'ebyaffe Buganda teyagalangako kwekutula ku bitundu birala Buganda teyagalangako kwekutula ku bitundu birala ebya Uganda wadde okugoba bannayuganda abalala tuwulidde nnyo ensonga y'ettaka lya Buganda eyogerwako abantu ab'enjawulo era bangi nga bagamba
ntiyevako okukonzibya enkulaakulana ya Uganda. Kino si kituufu. Abakola kino bagenderera kunafuya Bwakabaka. Ebintu nga bino bituleetera okunakuwala n'okwebuuza ebibuuzo nga bino. Lwaki ettaka ly'ebitundu ebirala lyo tiryogerwako? Lwaki omwoyo gwa Buganda ogutafa ogusembeza abalala gutwalibwa ng'obunafu? Kankiddemu olwaleero nti tetujja kukoowa n'omulundi n'ogumu okwejjukiza gavumenti yaffe nti okufaanana nako n'ebitundu ebirala bya Uganda, Obwakabaka bwa Buganda bulina ebintu byabwo ebitasaana kuteekebwako bukwakkulizo. Katikkiro wa Buganda ow'ekitiibwa Charles Peter Mayiga akubiriza abavubuka okuteeka mu nkola ebiragiro bya nnantetooloolwa nga mwe mulina okulwanyisa mukenenya. Olwaleero nga tujjukira we giweze emyaka 29 bukyakabaka atikkirwa, tubakubiriza mutwale obubaka buno obw'okulwanyisa mukenenya nga bukulu. Essanyu lyaffe, essanyu lya Kabaka liri mu bantu be nga balamu basobole okukola ebyo byonna byonna byabagamba okukola emirimu egibayimirizaawo, okulabirira amaka gaabwe, okukulaakulana n'okwezimba. Kabaka ayagala abantu babe bulungi, basule bulungi, balye bulungi, bambale bulungi, ng'abasajja ffe basaale okulaba nti mukenenya ono tumugoba wano 23 w'anaatuukiranga lufumo bufumo. Mu bizinga omulimu ogusinga okukolebwayo gwa kuvuba, ate bavuba kiro. Kati emisana lyonna abavubuka bangi tebaba nnyo na bingi bye bakola. Bw'agenze okuvuba ebyennyanja ne bifa n'atunda n'afuna ssente, ate okutuusa lwanaddeyo ekiro aba n'obudde bungi, kakati batandika okunywa omwenge ne bagenda mu kwegatta. Kati obulwadde ne busaasaana nnyo mu bizinga. Katikkiro asabye gavumenti ya Uganda ekole ekisoboka okugondeza abantu b'omu bizinga entambula, ebyobulamu wamu n'obuweereza obulala. Obujjanjabi buzibu nnyo mu bizinga kubanga okutambula ku mazzi kya buseere nnyo. Emirundi mingi mu bizinga abantu balwawo okwekebeza kubanga mu malwaliro gye bakeberera okutuukayo kya buseere, ate n'abo baba balwadde okugenda okutuuka ku malwaliro nakyo kya buseere. Entambula y'oku mazzi ya bbeeyi nnyo, amaato ganywa amafuta mangi nnyo. Kati ekyo ne kivaako obulwadde okusaasaana, tebeekebeza okumanya bwe bayimiridde. So bw'owekebeza n'omumanya, bw'oba oli mulamu ne weekuuma, bw'oba oli mulwadde n'okozesa eddagala, ate n'abo abalwadde oluusi balemwa okutuuka ku basawo okubajjanjaba olw'obuseere obuli mu ntambula. Waliwo ne gwe twasanganaga nti ye baamukebera akawuka ng'akalina naye nga mulamu. Ekyo kibeerawo. Kati oyo asinga n'okwetaaga okwekuuma kubanga obulwadde obulala buyinza obumukwata oba naye okubusiiga abalala. Bye twogerako ebyokuzza Buganda ku ntikko bijja kubeerawo ng'abantu balamu. Era olwaleero nga tukuza olunaku okutujjukirira Amatikkira, kikulu nnyo okutwala obubaka bw'omutanda mu kulwanyisa mukenenya. Minisita omubeezi owa tekinologiya nga mu biseera biri yali omu ku baateekateeka Amatikkira agasekesa, Oweekitiibwa Joyce Juliet Nabbosa Ssebuggwawo annyonnyodde ebyaliwo n'engeri gye beetegekeramu emikolo gino. Enkiiko zaffe twazikolanga kiro okutandika 3:00 ez'ekiro ne tukomeeyo 8:00 oba 9:00 ez'ekiro ne tulyoka tudda mu maka gaffe. Enteekateeka zino zaali za kyama. Lwaki? Kubanga gavumenti mu kiseera ekyo yali tennaba kutuukiriza kugenda mu maaso n'enteekateeka eno, era nga ffenna tussa kimu. Era emyezi gye twamala egyo wakati w'2-3 nga tuteesa, tewali kintu kyonna kyafuluma bweru. Buli kimu twali tukikuumye nga kya kyama. Twateesezanga mu maka ag'enjawulo nga bwe tugende waagundi ate tuvaayo next time ne tugenda w'omuntu omulala. Mukolo gwali gwa kitiibwa nnyo nnyo. Nze nafuna omukisa nti ekiseera ekyo nze nali nkulira embiri zonna, n'olwekyo n'ekiwo Ssabasajja kwe baamutikkirira nze nakikola. Katikkiro wa Buganda yawummula Oweekitiibwa Daniel Muliika ayozaayozezza omutanda okutuuka ku Matikkira ag'omwaka guno.
Abantu baffe babateganya babajjako ettaka tetutalabangako mu Buganda omuntu okujja ne bamukuba bukubi ate n'ebyaffe tebikomangawo. Buganda yali yeesolooleza emisolo nga yeeteekerateekera ebyenfuna kati obwavu obuli mu ggwanga buyitirivu nnyo ate teriyo anaabukolako. N'olwekyo tusaba Katonda atuyambe tusobole okweddiza ebyaffe olenga bwe tuli ffe twayingira mu Uganda ng'eggwanga eryemaliridde era tyokola batwefuga. Oweekitiibwa Israel Mayengo nga mbiseera ebyo y'omu ku baali bagoberera byonna ebyali bigenda mu maaso era nga mu buddu obwo yali mubaka mu Paalamenti ya Uganda eyayitibwanga NRC ng'oluvannyuma yaliko minisita mu gavumenti y'omutanda agambye ntalabangako ssanyu mu Uganda ng'eri aliwo mu buddu obwo ng'eggwanga lyetegekera amatikkira g'omutanda. Ate ffe nga bannabuddo twagunyirwamu ak'enjawulo. Mudo yatanika mwaka 1996 akafufunga akali kuva kuwegurure Masaka okutuka e Naggalabi nga kayitirivu kale okumala emyaka egyo gyonna gyonna 87 lumiole baali basoose okugamba nti baddize kolas bakube ku luguudo olugenda e Buddo olugenda e Naggalabi era lwali lwa bbugumu nnyo. Abantu enfuufu yayitiza nga tebagiyita nga nfuufu bagiyita nga pawuda w'e Buddo abantu nga bakuŋŋaanye manja nkanji yali katikkiro mu kiseera ekyo okubanga jukira nti yali tavanga ku bwa katikkiro era mu mwaka gw'1988 njukira nga twasinkanako naye n'agamba nti akagonca akalina agamba noddamula akagonca akakwesa nkalina nemujaguzo zikyaliwo kakati olwo nga lwavaayo olwo ku matikkira n'alyoka alangirira ku nkomerero omukolo Kabaka wuyo ng'okulagiza kuwedde nga ku matikkira kuwedde. Mungeri yemu owekitiibwa Israel Mayengo akinoganyiza nti ekyatuumya Uganda ekkula lya Afirika si kirala wabula Buganda eno amakula. Ronald Frederick Luyinda Lutaaya atwala abantu ba Beene mu Republic of Ireland ne United Kingdom n'owekitiibwa Sam Mwanje Kiggwe mu ssaza lya South East USA beeyamye okukwasizaako maaso mojo okukyusa embeera z'abantu be. Tukuyozaayoza Ssabasajja okutuuka ku anniversary y'amatikkira eya 2009. Twebaza Kabamba Ggulu olw'ebyo byakusobozesezza okuyiiyiza Obuganda naddala ebikwata ku byobulamu, ebyenjigiriza, amatendekero n'obulimi. Tezisobola Ayi Beene okwerabira abantu baabasula mu migotteko. Essomero lyotandiseewo erikolebwako Kabaka Foundation tulyaniriza nnyo. Ffenna katwongere kaweefube w'okuyamba abaana ba Buganda ab'omulembe Omutebi nga tutunuulira omuntu wa wansi. Neegattiddwako omumyuka wange omukungu Gerald Katongole naye ow'omu Atlanta okutuusa okuyozaayoza kwaffe eri Ssabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi. Tumwebaza emirimu gyonna gyatukolera, enkulaakulana zonna zaaleeseewo mu bitundu ne mu mbeera z'abantu mu Bwakabaka n'ennyaffe Uganda. Ayi Ssabasajja Kabaka Muwenda Mutebi owangaale. Ssaabalabirizi w'ekkanisa ya Uganda Kitaffe mu Katonda Dr. Steven Samuel Kazimba Mugalu ayozaayozezza Magulu Nnyondo Nantalinnya ku katebe okutuuka ku kkula ery'emyaka 29 ng'atudde ku Nnamulondo n'amusabira Mukama amuwe obuwangaazi. Twebaza Katonda olw'ebyo ebiyiseewo, ebibadde ebirungi, ebizimba, ebikulaakulanya Mukama byakozesezza Ssabasajja Kabaka. Ate era ne twongera okwebaza Katonda olw'ebyo ebibadde ebizitowa, ebisoomooza, ebikutte abantu ba Ssabasajja Mukama byasobosezza okutuyisaamu n'okuyisaamu Kabaka. Ku mulundi guno emyaka 29 ate era tuleeta obubaka obuyozaayoza n'okwebaza Katonda olw'omutanda ate n'okumusabira Katonda amuwe obulamu, amuwe ekisa eky'enjawulo, amagezi n'ogeyawa Sulemaani okulembera abantu. Ku lwa Ekereziya Katolika Vika General w'essaza ekkulu ery'e Kampala, Munsinyo Charles Kasibante ayozaayozezza Kalalankoma okuweza emyaka 29 ku Nnamulondo n'amwebaza okulamula obulungi Obuganda. Ku lwa Ekereziya twagala okulumiza Omukama Katonda Kitaffe olw'emyaka gy'awadde Ssabasajja
kuna mulondo ya bajajawe kati myaka 29 tumugulumiza ne tumwebaza omukama Katonda kitaffe oyo eyasobozesa okudda kuna mulondo ya bajajawe eyali yamaze ebbanga nga nkalu. Twebaza nnyo ne Ssabasajja omulimu gwakoze mu bbanga lino okulembera obulungi abantu be obakunga mu makowa ag'enjawulo okulaba nti basitula ku mbeera z'obulamu bwabwe mu byobulamu mu byenjigiriza ate ne mbulamu obwa bulijjo. Ssabasajja tumwebaza olw'omulimu ogwo gwakoze anti bw'abeerawo n'obuganda buba bunywevu eddoboozi lye abantu baliwuliriza nnyo. Twebaza nnyo omulimu ogwo ali n'okulaba nti eggwanga lyaffe lyonna Uganda libeera mu butebenkevu n'okulaba nti abantu batereera bulungi. Tusaba omukama Katonda ayongere okumutukuumira akuume obulamu bwe akuume obuweereza bwe ayongere omunyweza kuna mulondo ya bajajjaabe nga akulembera Obuganda era nga tuyamba fenna okwongera okutambula obulungi mbulamu n'okusitula embeera z'obulamu bwaffe. Supreme Mufti wa Uganda Sheikh Muhammad Galabuzi yeeyanzizza Serwatika Lwattaka Nantatungibwa olw'okutemera abantu b'ekkubo ery'okwekulaakulanya ng'ayita mu nteekateeka ez'enjawulo. Twebaza Allah olw'obuwangaazi bw'atuwadde okuva Ssabasajja bwe yatuuzibwa ku Namulondo. Allah tumwebaza olw'ekyo. Okuva Ssabasajja bwe yatuuzibwa ku Namulondo bingi ebituukiddwako, bingi ebyali tebisuubirwa nti bisobola okubeerawo ne bibeerawo ng'ogeza obumu bwa Buganda okubeera nti ng'Abaganda tusobodde okubeera nga tuli bumu. Bingi ebikoleddwa omuli ebyobulamu atukubiriza bya Nalubiri tirimu okubeera nga tumwekuuma, atukubiriza okubeera nti ng'Abaganda tuddamu obutabeera nga tetwokubagiza tuddemu twekolerere naddala ku kigambo ky'emmwanyi kudda lw'eddiini kudda lw'ebika tulabika nga ddala tunaatera okutuuka ku ntikko olw'okutuuza kwa Ssabasajja okuweza emyaka 29. Abantu ba Ssabasajja Kabaka mu bitundu ebirala ebiri wabweru wa Buganda okuli Oweekitiibwa Esther Muyinda e Canada, Oweekitiibwa Katoka Jubino omumyuka wa Henry Ndawula New England Boston beeyanzizza Nnyanja Temanyiirwa olw'okugatta abantu b'okwetooloola ensi yonna. Ssabasajja Kabaka Ronald Muyinda Mutebi II ntuusa obubaka obukuyozaayiza okutuuka ku matikkira ago ag'29 okuva eri abantu bo abatudde mu ssaza Canada. Tukwebaza obukulembeze bwo obutugatta mu bye tukola okuzza Buganda ku ntikko. Abantu b'e Canada bakwenyumirizaamu nnyo era bakwagaliza birungi byokka. Tujja kwongera okusaba omutonzi akwongera emikisa awamu n'emyaka ntoko ng'otudde ku Namulondo ng'olamu l'Obuganda. Nze Esther Namakula Muyinda mu ssaza Canada. Ayi Ssabasajja Kabaka Ronald Muyinda Mutebi II ku lw'abantu baababeera mu ssaza erye New England omuli ekibuga Boston, tukuyozaayoza nga twebaza Mukama akukuumye emyaka 29 ng'olamu l'Obuganda. Tukwebaza nnyo olw'ebyo byonna by'okola okutumbuula embeera z'abantu bo mu ebyobulamu, ebyenfuna, ebyenjigiriza n'ebintu ebirala bingi. Tukwebaza olw'okubeera emmunyeenye mu kaweefube w'okulwanyisa obulwadde bwa mukenenya. Twenyumiriza nnyo mu bukulembeze bwo era tweyama okwongera okwetaba mu nteekateeka z'Obwakabaka ezikulaakulanya nnyaffe Buganda era ezinyweza Namulondo. Mu ngeri y'emu akulira Uganda kwe kwaffe mu Canada Kasi Musali agambye nti mu myaka 29 sebuufu bwange obutasalimbirwamu mbwa ng'ali ku Namulondo Abaganda abali ebunaayira bongedde okubeera obumu. Amanya Kasi Musali, Executive Director wa Uganda kwe kwaffe tutuusa okuyozaayoza eri Ssabasajja era n'okumusaba kama amuw'obuwangaazi naffe okutambulira wamu mu buufu obwo obwa bajjajjaffe era nga twebaza n'abo bonna bonna abakunyekunye kubanga tukyali mu buufu obwo obwa bajjajjaffe. Mu kiseera kino abagenyi abayite batandise okutuuka mu lubiri lwa Beene olw'emmengo era omusasi waffe omulongo Kato Dennis Luwandagga katuwa ebigenda mu maaso. Nga bwe gwali mu 1993 ng'ennaku z'omwezi 31 omwezi ogw'omusanvu Obuganda bwakirira mu ssanyu olw'amatikkira ga Ssabasajja Kabaka Ronald Muyinda Mutebi II agaasooka lwe yalya engoma n'atandika okufuga Obuganda mu ssanyu eritagambika. Olunaku olwaleero we lukeeredde mu lubiri lwa Ssabasajja Kabaka Mengo abantu b'omuteregga baakedde wannawankya okujja okubaawo
okujukira olunaku lw'Amatikila olunaku olwaleero nga ge Amatikila ag'omulundi ogw'29. Ssabasajja yetuukidde ku Ssaalongo Mukalazi Abdulrahman nga ye ssentebe w'Abaganda nkerettanyi era nga yavunaanyizibwa okuzimba ekiwa, ategeezezza nti olunaku luno 1993 lwanjawulo nnyo gy'ali olw'ensonga nti yali muto nnyo, naye olwaleero mwesiimu nti yavunaanyizibwa okuzimba ekiwu kya Ssabasajja Kabaka. Mu 1993 naliwo, naye nga nkyali mwana muto, nga simanyi na kumanya nti ndituuka okuweereza empologoma nga kati w'enkola. Luli nali mu bbinu ery'abavubuka oba ery'abaana, nga tujaganya nga tetumanyi na kumanya Ssabasajja Kabaka wa Buganda bw'azitowa mu bwakabaka bwattu buno bwe tulimu olwaliro bwe tweyagaliramu. Nabeerawo ng'omwana era ng'omuvubuka mu kiseera ekyo mu 1993 ne tweyagala nga Batikkira Kabaka Ssabasajja Kabaka wa Buganda e Naggalabi. Atwala essaza kya Ddondo omuli emikolo gino mu Lubiri e Mmengo wano nga yekaggo Agnes Nakibiige Ssempa ategeezezza nti ku mulundi guli mu 1993 yali muwala nvuumuulo, naye musanyufu nnyo olw'ensonga nti Ssabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi II yasiima olutuukidde olwaleero nga yamukwasa essaza kya Ddondo. Mu 1993 okumatikira ga Ssabasajja Kabaka nga gagenda okubeerawo, okusookera ddala kyenzijjukira ennyo ekikulu nti twamala wiiki nnamba nga tugenda e Naggalabi okukola emirimu gyonna egyali gyetaagisa okukola. Era twakola emirimu mingi, kyetwasookera ddala okulaba kyekyali kyewuunyisa kyekyokuwawula emmuli, ozikuuta, ozirongoosa, kwegamba okukola, okulongoosa ekifo kyonna. Mbawadde Milka ono naye nga mu kiseera ekyo yali muwala muto nga muwala nvuumuulo ddala, ategeezezza nti ebyaliwo nakati tebimuvanga ku bwongo. Omwali olutalo lw'ebirumbirumbi lwe yalabanga yitalulabangako olwamusanyuse nnyo, era n'agamba nti omukolo gwaleero ogw'Amatikkira gujja kusigala nga gukyali ku bwongo bwe. Naye nga mu kiseera ekyo bye nalaba nasulayo okumala wiiki emu, naye nagenda seetegese nti nasulayo, naye nalabiraawo ebikolo ne ginnyumira, nagenda okulaba ngeye siina gyenzira, naye buli we naddanga nga bampa ekyokulya, nagenda n'olugoye olu lwe nalimu. Naye ekiro ekyo ekikeesa luno olwasatu mu olumu, Kabaka bakwata ebirumbirumbi. Mu kiseera kino abagenyi ba Ssabasajja Kabaka okuva mu bitundu bya Buganda ebitali bimu batandise dda okutuuka mu Lubiri e Mmengo, so ng'ate n'abagenda okukuba engoma ze nabo batuuse dda okulaba nga beeteekerateekera omukolo guno ogw'ekitiibwa. Ebyokwerinda mu Lubiri lwa Ssabasajja Kabaka binywezeddwa bya nsuso ng'abasirikale ab'amagye ne poliisi nga bayambibwako n'abasikawutu beebulunguludde olubiri okukakasa nti ebyokwerinda binywevu guluggulu. Kulwakyabasa Famanze Denis Katoluwandagga mu Lubiri lwa Ssabasajja Kabaka e Mmengo. Wokota ayo omufumba ekiryo serulanda ekimamidde Obuganda. Lemera ayise dduga ejjinjeri ya solwazi ayisema Katonda nnyini buyinza kuwangalize ku nnamulondo y'abajjajjaabo. Mu maulire gafa gacha basafama nakutusi wako modernity amajana agalimu dekende omuli agachi subi tangawizi ne vanilla wanywe de kachai ka modernity akawom gasange maduka ne supermarket zonna. Modernity your best choice gabali wamu ne pichipichi TVS HLX 6125 katino jeune okuva mu yuvraji ebanda. Timu ya Uganda ey'omuzannyo ogw'okubaka eya Ukraines etandise bubi mu mpaka za Commonwealth Games eziyindira e Birmingham mu Bungereza ng'ekubiddwa New Zealand obugoba 5-4 mu kiro ekikeesezza olunaku olwaleero. Guno gwe muzannyo ogwa Ukraines ogusoose mu mpaka zino, era abazannyi okuli Peace Proskovia, Mary Nuba, Irene Yayalu, Jessica Achani, Shafi Nalwanja, Joani Nampungu,
wamuna abalala bolesezo omutindo gwa waggulu ne wandibadde ng'obuwanguzi buganye Ukraine's mumpaka zine eri mu kibinja ba ne Bungereza New Zealand ne Trinidad and Tobago Northern Ireland ne Malawi Ukraine's egenda kukomawo mu kisaawe olwaleero ngezanya ne Trinidad and Tobago bannaffe amawulire agesaawe eno kanga malirize mu bufunze Olwaleero juweze emyaka 29 beddu kasookeddenga Ssabasajja Kabaka empologoma ya Buganda Ssegwanga Kimera Frederick Ronald Muwenda Mutebya II alinnya ku Nnamulondo y'abajjajjaabe okulamula Obuganda ng'ennaku z'omwezi zaali 31 omwezi ogwakasambula 1993 bannaffe amawulire agessaawo eno bwe gatyo bwe gagenze tova ku ladiyo ey'obujjajja